on ITV. Rema, nawakula. Ebyekyama, naye munaye. Ebyekyama. Naye nedda mulimu bulimu obuntu bw'onootingamu olulimba. Bwe nagendako ewa maama simanyi nakola tanangamba ebyekyama. Mbu simanyi bulabukawo. Kati nawe. Rema nawakula ayina engeri gy'ayimba. Naye ennyimba zo ziba n'ezekiranga. Echi, ate nze oyo mwana nali simanyi nti nno nabbi agenda nja kubeera mukyala dokita. Mwana abanga dokita. Pale nze saakimanya nti nabbi. Nebale nenfuna omukisa wange ogwo Katonda n'andaze ebina jja mu myaka nkenamaakula. Nabbaliza mirembe nedda ttaamu za semunya. Naye kambuze lwaki obaagaliza olwedde bagirina gamba bagikuume. Emirembe. Anyway, wama rema namakula nzima gamba mbagaliza mirembe. Mwana wa mama eyo ndowooza ye. Wama mulina emirembe gyammwe. Mukole ebibanyumira. Nzima nti mbagaliza mirembe gyokka. Ate ojja bangoli. Muneeyagala namugamba. Muneeyagala byaki akali e Uganda. Namuweereza ebifaananyi. Namuzaale Rema. Namuweereza musaako. Wana mlenza Eddie Kenzo. Obonyabonya n'ensi ya Uganda eno. Eddie Kenzo petulinze mugole. Anyway, gwe yakakuba. Petulinze mugole. 2020. Kati mpozi ekyali 2020. Blaka ya 2020. Blaka ya. Atuyinza obutamufuna mu 2020 because blaka ya tayagala kukola mbaga ni scientific. Nze nayinza ku mbaga ye ngenda ku lunda eno sha nze ngenda. Kwanza yatueleza kadi na advance. Yajituwa naye. Mwana tamanyi wefanana ojja kujja tujikulageko. Ije. Tujina no Global Talent Show da Uganda Entertainment Platform. Emu yoka. Emu wait. Watuna hata tunafumya lugamba babite wetaka. Gena ku YouTube, gena ku Facebook, oberengo teka mwe chigamu ti ITV Uganda. Oberenga to tufuna butelebu. Atenga ne obera yagale kirango chonna chonna choyagala oyagala nanga ki oyitunda amazi oba ki chonna chonna temwela nyatiwa oli designer bale ba designer mmeme ko etulira ije bagula boutique bazikula na masaluni nganzo yagala wali ali saluni yo njikulangire njikulangira jo walo kwa ITV Uganda tulibusinzira kasozi rwanyu uyu kwe wakuwa kunamba za feza simu MTN number eri 0 emisambwena chena 2 18 nsembi ya 0 njidamu eri 0 emisambwena chena 2 18 nsembi ya 0 Airtel number eri 0 756 39 56 and 33. Ije, naye nga tebambi program kwa ITV nyingi nyo dara. Naye wajita tupale talent show. Zibera kongate zanja ulu. Na Uganda Entertainment Platform. Ngatela na ete mjira videmu kwetu mu Uganda. Emu yoka. Yase kurema. Mze Blue Ocean Kids ne munangi. Omwana wa mama. Kwa wera watu doku ila nga tukweleza program. Tupale talent show. Wano ITV Uganda. Atenga tugamba fetuwa salo kubena nga tutumula ebitone biyavo. Atenga engombo ya Fuega mati see your dreams. Pangala vele ngola ve chitoto cho nenga fe no bale talent show tugamba da Uganda Entertainment Platform. Emu yoka mu Uganda. Watulaba ku YouTube, watulaba ku Facebook. Tumanyi nti mtu wa kumide ko gena ku Facebook, gena ku YouTube, gena ku YouTube. Obele ngo teka match count ITV Uganda, obele ngo onyinga akagamba. Kali kamu subscribe yemere ya fe munange. Atubela twesimye. Atobela otwa dolendo lwa mazi munange. Nesolo kuwilanga tetambuli ya darabu nunji. Oiba leo tuina unji. Mwana wala Spice Diana. Aichi. Yeah. Spice Diana. Omkono kumtete guankute. Negu nkutulo mutima alali. Hey. Ya madala. Wali mshe. Ya. Ashali wa msheshe. Eh? Wa msheshe ali. Ya mdela kuli. Ya mwali regafuluma. Mwana ama. Eh? Te waga ulida. Gafuluma leze. Ya. Nze kumanga wendagenda yomu mzako. Ya gama chamu interview jemwali mu. Yangamba ntine bintu soka tubiwe mwaka nanga nestagala kuvaya ngumbi bakuba mu face nyagala polo mwenyini nyini kwa yangamba soka mulinde muko tuve mu quarantine bambi agenda tudira atugambe bulichimu yeah, like asiwa mshishi yeah siwa mshishi wa mtu mtawanya abantu siwa mshishi oli muganda we mshishi afudene na tulago omuntu na da just bayi bambi yibi nga mukwano gwe. Anyway, hey, Spice Diana, tunagadi. Yeah. Tunagadi o mtu. Mkuka vya uri Uganda ono nyakoko? No, siku no nyakoko. Hey, chiku suseko? Kati guni jetu yuko.
Ya kulani kanga wa celebrity wa Uganda wafuna. Wama chani wana ya wafamu. Dada yari ya kuze, ye wagula. Ani? Rema. Ane wagula, spasi Diana mto. Ane dago linda kuwa, nenu, fetu waga metubali entertainment platform. Anewe, tubali talent show. Entertainment platform wemu wait. Uganda wano. Hiranda, chili wano. This is I, ITV Uganda.